Muli mutya mikono jange mwebale nnyo okubanga mtu goberera nze waswa Emmanuel kansubire muli bulungi mwebale nnyo mwebale ddala babuziza akonyo muli mutya je musinzire Beef Organic Just Community Center naja kujanjaba itiwa Dr. Senjobe Richard unaina matabi manje okuva yiganga Kampala mbale mitiana lugazi yona wali akukolako genda akunyoba dono bukuruma twalo mladeo twalo mama twalo inno mtu asombwezwa bulado kwenja ulo bajja kwa bamukola kompozi ne sheka omaru enansa na kungabo stage ya suma dua kakati tuba deware ma kumukolo oguba do munyuvu ennyo omukolo oguba de ogwa class omukolo oguba de ogembei omukolo oguba de musente omukolo guno je gwatandikide eri maso eje gwasokede dala botuka kuchifo botuka na bingo walwe kubu rebranching libade legenda ku kyalo sima bakitabataka obabutaka wali abataka eyo jibatuje twambuse waguru nga abantu besede omukolo gwo mukyalo ne tuka ku kifo wetusokede ddala ewabadde parking nga parking nene nyo almost ekisaawe kyabali zaavinze nga emmotoka z'abakungu wezigenda okutuukira buli omu ne mmotoka obadde ogiparking awo novamu n'olinda emmotoka walo kampani ya safari gye bali bategese kampani zine zitambuza abantu ibadde emmotoka ibadde ebiryawo bino emmotoka bya tours babisasudde zibadde ng'emmotoka 10 plus ng'omulimu gwazo kusomba bantu kubajja wetu parkings kutuuka ku mukolo venue webadde amaka zibadde kilomita banga 3 ku 2 kitundu bwe zityo so abantu bade batuukira parking gye mulaba kego tukanira mune mulinda emmotoka ni banjao ni moyongerayo then from there mwabuli mko mkolo guno gwade ko kwa kulizo omkolo guno abaita ina card obaito yingira munda okujja kuma ku gate era banji bakomye ku gate omubadde media houses mpitirivu nyo omkolo guno kisoka gwaweredwa media houses ezili main okulinga bukende spaka NBC BBS zabadinga 5 zezayo dolukusa na ye on condition nga tera genda ku streaming live munda era buli abadde streaming live kamera bajimujjeko ne baziba gisaako zonna tetumanyi lwaki amateeka gabadde manji nnyo munda nga tebakkiriza kukubira mu kifaananyi kya live okumanya etteeka libadde munda nga kakali nga n'essimu obusimbu ogiwanika bw'oti ng'okola live video bagikujjako ne bagiteeka mu kabokisi era live coverage zonna ezisinga zikomye waweru nga yagala okuba ebifaananyi byo olina bikuba ng'oli munda naye ng'ate tebigenda live ku mpewo era abasinga bakoze rebroadcast kye bayita okusooka n'okukwata n'oliko oweereza owabadde oku gate abadde bakebera kaadi nga kaadi ziriko amannya gaabo be zaayise kuleddeko passcode zoba zibayita gate pass nga gate pass eriko ne kodi z'olina okuteekamu kuzakyute wenyini ze bakebera ne verifying obaddala yegwe abantu bameka abayitiddwa bwe banga bayitiddwa babiri ne mujja basatu omu abadde alina okuddayo point wenyini wano bwe bali mukeberera security yamaanyi ddala atalina gate pass ne ka code tokizibwa kuyingira wano ye baliko taata ayita wano alina kubanga alinaki onakubanga ona kaadi okay. Nga kaadi ngamuneno nga muli mu system bulungi nnyo okay. Nga muli era osobola oyingira okay. Saatafunye kaadi otajja kuyingira omukolo guno gwe gumu tekuli wa kyalo akiziddwa kuyingira mu mukolo guno abatuuze batabuse nnyo ndoza waddwa abantu batasukka nga mukaaga ku mukolo guno wuli amateeka agagubaddeko nga bandi mazibu ddala omukolo guno ekyamasimu nkibagambyeko nti amasimu gaali tegakkirizibwa ku streaming live ku mukolo guno so bwe gutyo bwe gubadde mukolo gubadde gwa ddala gubadde gwa munda abatuuze bo tebadde basanyufu lwa nsonga ya kubagaana kuyingira enteekateeka y'abatuuze bwe bagaliddwa bweru omukolo gubadde indugu bade focused nnyo ku bagenyi abo bakabayite abagenyi 1497 ndoza musanvu ye listi yendabye eyaba bayitiddwa ng'omugenyi abadde akulembedde ku topu abadde n'abagereka mama wa buganda saako ne Godfrey Kirumira omutegesi waago then abasigadde nebakwa bagoberera wansi listi nga webadde ng'etambula mpolampola bwe gutyo bwe gubadde so buli kimu kibadde stede nnyo babikoze but omukolo gubadde so protected omukolo gubadde kamaje gubaddeko ne polisi gubaddeko ne ne gundi security companies ezaawuligeza obwannannyini nga zikuuma mukolo gumu guno omukolo gwa Dr. Hamza Sebunya omukolo guno gubaddeko emotoka nga za bei zokka
Dr. Hamza abadde motoka ya chika cha Lexus ndo za 2018 mpengo ni Eriente Land Cruiser za abadeko kubadeko motoka za Beizuka. For the first time tulide kuchigamba cha Dr. Hamza one on one abadenga tachikula ngako echo tuchifunye ku lifestyle ndi agada kuyimbire mu Rema akaliro akaliwo akaliro akaliro eh banaki kwekamba ne uliyo tyo kubanga gwa wangu domcha enso chitade kubunkeke uliro tye ndi musanyifu nyo na ene bazakatonda okusokera ddala mwana afona mwagala ebizo badde binji nayo na mwagala si mwagala wabula mwagala mbambi akati tusubire abalongo si babiri bokka onno akaya akafuka si abalongo kabako yagala ashiteka nawe Neba nae kale abakulaba ensinensi abana Uganda abakusanyukide mizira nabinga awugumye buddo awugumye ensinensi ku social media ewugume sawe eno Kitibwa kya Katonda Kitibwa kya Katonda neba zeko kusokera dala neba zabuli yena abantu bereddewo mu mbeere eno bigambo bibadde bingi na ye Mbeba za buli muntu se ma buli muntu se kinomu mu biti byabo sijja kumenya muntu yena yena naye mbeba za bonna abatu supportinze all over the world we are really grateful and we shall not disappoint for the first time Dr. Hamza kulabika ku public ebili yawe byaddala unaova nawe binawe vingira ne ku bantu mukubo nagenda nga ekyalo obutaka kikwatiridde Muganda wange akubye convoy ibadde ntem direct okuva je twasinzide bano bozo kujja ku mukolo basimbudde ku Kabira Kabira Country Club eri ewasudiro je bavudde kati ne bajja nga bajja batambula mpaka tukide ku ground wano ku kifo ensonga ezibadde so bwe gutebe gubadde nze waso Emmanuel mwebale nnyo okubanga mtu goberera tuli ku Uganda na lifestyle tuko endiga weekly sali briefly That has been the happenings ku mukolo but organization ibadde nnungi nnyo buli kimu tuwe on point mukolo gubadde gw'abaasoma baddoni beerere bwe badula bakuwali baserebuka bye babadde ku mukolo ogwo that is it